lw’Abavubuka ekigenda okubeerawo nga lumu December Ebulemeezi. Era olunaku olw'enkya tuteeseteese ebyoto mu masaza gonna 18 ng'abavubuka baffe beteeseteese bulungi nnyo okubeera nga babeera ku byoto ebyo. Ku byoto tusubirako ebintu eby'enjawulo ebigenda okukolebwako nga ddala nga okukuŋŋaana okwo tekunnaba. Tulina empaka za bugaali buno maanyi ga kifuba obujja okwetooloola mu bitundu eby'enjawulo. Tujja kubeerako n'omweso, tujja kubeerako n'emizannyo emirala nga luddo n'emizannyo emirala gye banaaba bateeseteese eyo mu bitundu eby'enjawulo ng'abavubuka. Ate olw'eggulo ebyoto bitandike. Waliwo obubaka obuva mu ministre ey'abavubuka okubeera nga bujja kusomebwa ku byoto ebyo. Ate n'obubaka bwa Ssaabasajja bulijjo bwatuwa obukwatagana n'obulamu bwaffe. Mujjukire nti omulamwa gwaffe guli nti abavubuka twekuume mukenenya tuzimbe ensi yaffe. Ate nga n'olunaku lw'abavubuka lugenda kutuukira ddala ng'ennaku z'omwezi lumu December, olunaku lwetumanyi nti lwa sirimu mu nsi yonna. Abavubuka nsaba tukuze olunaku luno nga twekuuma mukenenya, abayina mukenenya nga mukozesa eddagala, ate n'okugumya abo bonna abali mu mbeera abalwadde okusigala nga bantu bali mu mbeera ennungi bakola emirimu gyabwe tusobole okusigala nga tuli balamu bulungi. Yessaawa yeeno ngeye twakyogera okussa obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwe yatuwa ku matikira ge ag'omulundi asatu mu lubiri emmengo nti n'abavubuka ffe essuubi lya Buganda eyaleero n'enkya era tetulina kubunguta. N'olwekyo obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwatugenda bubunyisa Obuganda bwonna ate tukubaganya ebirowoozo ngekyo tugenda obussa mu nkola. Ssaabawolereza obwakabaka bwa Buganda.